Bana balinza abakulu bw'olwayisa omukazi ntajja muwasa n'amuwasa kakati gwolina okudisidinga tuli konsayiro nemu kamwana wo oba to stop going there. Bobi Wine is already on the ballot paper. Yabalema. You mismanaged Bobi Wine. You thought that Bobi Wine was a passing cloud. You thought that Bobi Wine was a gold mine nga mubira mu sente kakati Bobi Wine bwatuuse ajja kutuli abazanyi abasinga obungi abagezi kasa sikola atuuka mu penalty area bayinza n'omuleka ateebe kuba ne bw'omutema ne bw'omukola kyefuuka penalty kati Bobi Wine yaleeta penalty muje mwina the players in this game but today we have a panic group in the government. The panic group is now being pushed behind between a rock and a hard place. You can be put between a rock and a hard place. Tibaina bwekyusi. Panic group yababbi. Naye ate ekireta sipidi y'okulonda kuyisa mu tineyinjisa. Overtaking. Abantu basobola okuyibeera mu problem. But wasn't point of no return because a rape and an attempted rape are punishable the same. So many rapists prefer to rape. Kabansibenga ndinteko. Kati bano bwe bali. We have a panic group in the government. But fortunately for me, kubanze mpagira omuntu omu. Oh, fortunately for me, oli omwami yagamba nti let him back since the chief dog does not bite. He is biting. Era mukyembewunyako bano abayonona TV zaabwe tugobeko ono tugobeko ono. Sajja yabaga nti ebyo byonna ffe tubadde tubikola naye nga kubakuwa ssente mmeka. They want to protect their business. As we speak today, we bali mbalabye we bali batu. Somebody say I can miss any other program. Sisobola kumissinga ya Saturday. Ziri bazitta kubera bakimanyi ziri ze batta tewali awuliriza kakati mwe abalina emikutu gy'amawulire ekyo mukitegeere tibaolumala okufunyisa olumwali olubuto nga badduka wakati kuno bawulira bonna kubanga bagamba nti yatusamalizingira week n'atuwa ne course of action batudde mu meeting nabagamba omusajja agamba nti president the chief dog does not bite. President yagenze n'akola nga Katonda kye yakola mugondi ng'azikirizaawo Sodoma ne Gomora. Yagambye omwepansemu ow'amampati omujoozi Luciferi abadde atabangula eggulu n'amugamba nti njagala abantu abo bajje bakweyimirire wano. Yesterday babadde bambuzi ate yamukolera lisiti ti ono n'ono tobaleeta mbamanyi bamafiya banno. Is he not biting or biting? Kakati mu what you don't know. Nti the mafias are panicking. Siri surprised. Nti Kajina. Ayagala kutwala. Nakumati mukyamuwulira. Nakumati mukugu nnyo mukudduka. Nakumati yali Zambia. Nakumati yali Kenya. Nakumati wano yadduka. Do you hear Nakumati? Kasita a message ezisooka okutegeera nti emmeri ebbira. Kasa zijja kungulu otegeera kasikonda ngomanya omulwadde agenze akaloolo ekagoba enkoko ku magi ffe tuba tubimanyi ti what characteristics omuntu if he gives you nakucreating a sinking boat theory kati bano baayagala okuwamba Museveni nga theory yaabwe ya ssente naye nga muzibbyewa muzibbye mu bantu baagala kubatta. You can only hold these properties when you are in power. Kyebatasobola. Museveni abakubye bawandagala ate ne public nyivu nnyo kaakati in their desperation bakoze ensobi batabangudde ekibuga era tutte ettaka libbe erya Nyakaana kuba Nyakaana baamukuba yagenze wa gavumenti value nti ettaka lyagala livaluing ezo ssente wazijjawo. Let us reduce the question where did you get that money to terrorize people. Ate mwali badde mutunda butunzi bintu mudduke ate bagamba kwongera kunyiiza abantu. This is situation imwe gye mutategeera.
This situation requires a sober person like me. And I've seen how mafias conducted themselves. The last kicks of the mafias. The last kicks of the mafias. We are seeing the tail end of mafiaism. Museveni tasobola bakwasa power wadde ba mu nyumba ye. Era abo ba professor munne yamugambye chairman. But these people are no longer ringing us, our masters. They only give instructions. They cannot meet. They are saying that fear me to copy us. No. President Tape yabufuna nti ayina endulundu ya CDs yes neggulu namwongedde. Nti ebimota bitunedde ebimu mbireka delivery abantu baleme batta. Mbirekayo. Bannayuganda kye beebuuza. Ebintu byonna obisenkalingira ku mafia. Yebikola. But this is a coup. This is a failed coup. This is a failed coup. Tibaina wakula. Kakati bano ba chairman ne professor what they don't understand. Museveni yategeera nti kweva mu nyumba ye Lucifer ali mu nyumba ye. N'aba handling kyokola bano babalinda tibajje tebakitegeera. Omusajja abagamba sinina amakeeka balagala nga ne ku supermarket kwengula regular every day. Ate bakayalinga omuntu annoonya ojja bawulira abeera wagindi kati balina omusajja wa Yuso bambi bamuwayidde mbwaligaba yabimpa yakola mutegeere nti president yabategeera bukya mujoga mwajoga munza atajogeka ekintu nkikubye nkimazeewo mujja kudduka solution gye muyina is to hide yourselves like your colleagues bamasters bamwekwe. You told Museveni that the rebellion is coming out of his family members. Has handled them merciless. Yamusabye nantawunyikamu Ssaabajoozi Kongolo afana n'abakodomi basada yamukutteko. Okimanyi nti bamafia nawe kati bakudaivatinga. Tekiriiyo. Anti nkubuulira mbagamba nti batabula kibuga kati. Kibuga kye batabula. Okategeteeke gamba. Tebandaivatinga nkugambye gweleetayo option endala nze nkugambye nti bamafiya fe abaganda tuga nti wempaka akunama ebiri gundi wezze ti ate ezezza nziina nali nziina tebamugamba kudda bamugaa wezze okunamya abasajja bayambalanga ekkanzu omutali epaaja n'akunama okuna insight ng'abantu bagikubirewa kubanze nawandika akatabo kange kano aka Bobi Wine. Bobi Wine, all of those people you were seeing are campaigners of Bobi Wine. Digital reverse psychology. Campaigners? Yes. They are campaigners of Bobi Wine. Nabagamba wano, nembagamba. Some politicians have dismissed the recent victory for a local musician, Robert Kyagulanyi, also known as Bobi Wine, in the Kyadondo East by-election, as inconsequential, while others consider it as a new dawn on the horizon in Uganda's politics. This is my personal view. In my book, Nsambo, Is It Victory or Defiance, which I have partly reproduced, I made the following observations. I pointed out that Nsambo's 47% vote in the fight for the constituency spirit. Since then, several unprecedented events have happened. The Baganda have rose up against the Buganda Land Board and rejected the Chapa Munyuma campaign on Landio Chupanse, which I personally refer to deliberately as Chapa Munyuma, because it will never be delivered. Bali kutoyi basitemi yakirita system kyagana okufuluma yetaga mapenduzi. More so, the Kabaka is facing a string of cases over land unprecedented. One may ask what went wrong. My observation is that the Baganda later realized that taking the Kabaka to court was something normal and no longer a taboo as it was. Likewise, Bobi Wine's victory will have far-reaching consequences because of the following reasons. Yes. Towepanganga na mutani wa Irundi. Nabaga tewali muntu alizoninga nganze. Why? Mu Uganda. Baba sente nze mba mu research. Nawono okujoga ntu binyondo n'enkwasa omuntu. Bannemu. Ate nabagamba nti weerezanga nnyo omwana agaana ennyama n'amata. Saagala sente.
kyangwe wange nkuzizike. Awo tugambye otya? Yes, mbagambye nti waliwo incident ejja n'otagirabirawo. Nsambu baamugaa nti yavuma kabaka n'afuna 47%. Eyavuma kabaka mu Buganda. Kitegeeza okuvuma kabaka kive. Omuntu avumye kabaka n'afuna 47%. There is a rebellion. What if today nga maedini ya mwenkambu sijigezesaako nnyo mukazi kukima omutwe gwange yamwetesaaga sajja bagende Nigeria ani entukufu n'agenda bayokya kanisa 8 nga tebakipulufire. Rashid yawandika Satanic verses baakiwera nga tebakisomye namu nakati yeekukumi. Obadde mpasha kulabirako ki? Yes, kakati nkugamba nti singa mu Bukatuliki Papa ateekawo referendum abaagala okuwasa abasosodoote ne baba 47%. Bawasadda. Yes. 47% gigatte abatogedde. Kinagamba ab'emmengo ti 47% mu Buganda spells doom ku muntu avumye kabaka. Happened. Akatabo kankayita Nsambu. The victory or defiance. Bo bazina buzingi. Eyavuma kabaka akubiddwa. At what percentage? Then you check. If a person who has abused the kabaka. Eyavuma kabaka yandibadde mu 2%. Yes, 0. Tebakitegeera. Ono yakeranga kuyola sente kati atuleetera Rolls Royce. Oba Abaganda luli bagula Rolls Royce empya. Lwaki ffe tukanika? Anoonya bwanabbira era abagusa avuddeyo. Omuti wagutunda ne bagusalamu embaawo tojja kulaba ku Ndegeya. Federo yali etwala abantu Emmengo wagiryamu ebinyeebwa gundi wummula. Ojja bum balubindi ezo bazaasa. Nenkugamba nti although one can say that all members of parliament are equal, the fact is that it is completely untrue. I wish to they are equal. Appointed ministers, while others, you follow. Secondly, why do some members contribute to debate in a parliament, while others spend years without making a written speech? Kati mwekyali kibadde kitambula kyali badde answered. A person who has never made his speech in 5 years is coming back to do what? Twakuwa obwayimamu okwaziina naye ggwe oli mwazinyi toyaziinangako gundi abantu bawulira mizikiti mirala ne basaala era nga tukwongera obwaziinyi. Parliament is for people who can talk. You have spent 5 years. Nedde ngalabiyo ne ssejjembe eyo oleeta yaki? Unless you were minister. Ministers don't contribute. Naye mu mateeka Commonwealth, every member of parliament must be allocated 20 minutes to contribute to the budgetary speech because it affects everybody. Ngalabize ssejjembe kyovulaba bagituuma sitting allowance. Sit talking allowance. Sitting allowance come with your cabin and seat. Did you fully talking allowance olabi nga tebavaayo nga baavu. Kakati nkugamba nti olwo MPs nenkugamba father, isn't it true that state-based legislators, their counterparts from rural areas on mobilization? This is because legislators from have much more than those from rural areas. This is so because revolutions that culminate into fall of government start in cities. If I may ask, how many rural groups have ever removed a government from power? Only NRA from Luweero. Even if it happens, leaders must rely on city dwellers after a successful takeover. In the former Soviet Union, a strong military attempted to overthrow the government of Mikhail Gorbachev in a purge.
only to be thwarted by the then Communist Party chairperson Boris Yeltsin in Moscow, and the coup flopped. Aspect in Bobi Wine's victory and cannot be ignored is that he defeated candidates sponsored by major political parties. Both leaders, General Yoweri Museveni, retired, and Dr. Kizza Besigye, retired, who were given a bloody nose in this campaign, had strategic interest in the constituency. What was there also is that Dr. Kizza Besigye in the same constituency, and they support, and he supported his candidate. Higher leadership of this political party. On the other hand, the ruling party NRM suffered a huge embarrassment when one of their founder members and war heroine, Madame Gertrude Njuba, broke the party rules and supported Bobi Wine, offering no opposition party. Nawuli anti Nambozi yamusaba million abiri amukolere n'agaana. Bobi Wine n'agaana. No opposition party openly supported Bobi Wine, as was the case for some. Bobi robbed the Mengo establishment when they tried to grab his land through Buganda Land Board. Bobi's supporters responded in a crude manner and produced abusive recordings against the Kabaka on social media. Bobi Wine never succumbed to political scavengers. Kakati nkugamba mala okubala Bobi Wine namubabalira nguli akatabo kano nga ndowooza nti bembuulira bategeera. Bannayuganda bano abaffe kuba gyali badde emirimu gya Yesu. Completed on Sunday 23rd July 2017 at Mayana. Kakati Bobi Wine gwe muzannyirako ne mumuleetera abavumi band n'abalema ne mugenda mugula abagubi b'enduulu n'abalema. Kakati today ekibuga kye muzannyiramu mwe mwaluuzinze edda mu Kampala. Oli ayinza okulika ng'ohypinga nnyo no anti nkubuulira gwe tunulira fakita zeegamba nti ekibuga mukitabule, mumutabule ekibuga kuba kye muliko, mutabula kibuga. Nti mmwe ab'NRM mwagudde nadda fulaati nti oleeta kamiliyoni n'egundi ne Ragaddi nze nyiza obbakolera akalulu digulimba nasoma yakyemakerere. Nze nzire omusajja omulalu akutte emisito gy'embizzi nti agenda ku mawuledi kugitundayo bamukube nange bankubiremu egy'embizzi nze sigenda nammwe. I cannot campaign for these two people. Pate bwe kusindise sisobola anti nze siwagira pati nze ndi muntu wa Museveni. Mumutabule ekibuga. Kati what you are doing, let me tell you ladies and gentlemen who are listening to me, kubuulira tokola saako ambush teba ya saako. Teri government yali ewambye Kampala nereka neggalawo luguudo go. The vanquished General Charles tells you never pursue a disparate army. Batuuka ekiseera nabo ne bakyuka ne badda emabega. What a couple gigalire mu fumbiro. These people about Bobi Wine, of all options they have decided to come and campaign at over the Mesotia. You are stupid, you are an idiot. They have another option. Basobola tukolako havo. Boba sula muyenga. Museveni abajjeko escort. Kino kirabye nga kulemesa Bobi Wine campaigning. Atenga these people would have said no. Today if they pull out, but because people want to control the city of Bemu, until you find an arrogant woman who has accumulated a lot of money, grabbing in Yakana's land, and she has the audacity of going to the government value and Jigule. Where did you get that man? You woman, wali makerere one. Temaja kutu one. Mamaja kuduka muduke. Do you have the discipline of going in an helicopter? No.
era nze ndi happy nnyo twali nali ŋŋenda era bayogeddewo akafa w'embeera abo abasajja nti abeera nnyo erubaga walabika wawe kakati nomuwa sente mu yesu luli baga mulamagi ne bamugobayo temulamagi yalaninga ebyuma ne kakati balina omusajja mbumujo waliwo simanyi woteeri kabala ku mazzi I think brother yalinayo ennyumba yalinayo ekizimbe Mujenga baali bandabyeyo all of them bali disparate nasanze nze consolation yange eri bweti ense gavumenti ekunoonya abantu ne batakunoonya banoonye Escobar ngaewaabwe Meredent yamenya ekibuga n'azimbira abantu banoonya Escobar yatuula butuuzi yekka n'agamba nti tutudde ne balyaga bannange nze kanzikirize bansibe bakole sigale nga mubba but put my money on my account ne bataziteekayo Escobar yamenya ekkomera nakomawo n'abatta sijja kunoonyeza bwa gavumenti nabatumwa nnyo olw'obujozi bwammwe n'obutategeera nti muli arrogant nnyo very arrogant mentality. These people you should encourage the opposition that has accepted omusajja yagamba Ben Kiwanuka if you read this book of mine Kano again at Kuroso nabalaga history Lord Fisher yagamba if Mengo eyali yasazeewo okwekutula ku Uganda a decision which was more than foolish is here at Lancaster. Ben, why do you walk out? Abali basazeewo okwekutula ku Uganda, they have come. These people who would cause violence have formed their political party to come and participate. Where is this idiot who is doing this? Recently, what Ugamba but disparate. Kati ekibuga mukiwaddeyo nominations zimaze okugwa tetujja kubakole tetujja sisobola mu bwonko bwange kuwagira lagaddi tekiriyo sitwala musito gwa mbizi ku mawulede oba ku muzikiti kunkubira bwereere nti nange n'abaana bange digulinjizaayo emakerere digulizange ebbiri nzizaayo bongamba okuwagira ababa emisomo gy'embizi bongamba nti baleeta Bobi Wine asobole okubanga bamuliddako ssente wa Museveni. Yes andi nkubuulira let me tell you kiri kibadde kituufu kati tuli confused ati wulira Lupia Banda ye yakwata aba DP n'abatwala mu gundi akube Mao kuba bali magana ne Mao yamukozesa lina atamusasula nambuze yasooka okukeketa Mao nambuze muntu wa Lupia Banda kakati today kakati ate bano ba mafia bwe bakubiddwa kakati ate Bobi Wine bati olutalo lwa Lupia Banda ne banne kati ate lugenze wa Bobi Wine. To me, I don't mind. Oba Lupia Banda obani mwine entalo zamu. I don't mind. Tuwaliwe yagambye munne mukanda nkwaveemu naawe jjawo muwalawo tokesimbe mufembi tulaba asinza amaanyi. Mwali muga nti omusajja muyinza omujja mu buyinza abaguddemu. If he has heaps of this, that's the problem. Why did you provoke me? Yes. That's why Bokero became a permanent reference by your defense, by your body. If Museveni is fighting because he was rigged, did you Okero olutwabwe yajja lwaki yawakuteesa obwato n'ejjeni n'agenda ne Nairobi. They knew that this man could not work with Museveni because of the 1980 experience. Compromising n'abantu bw'aba ebyuma yabimpa yawa mutuufu mbakubye mbamazeewo teri compromise 10 billion nali nja batta nazo. Let me tell you, kakati kye bakwezaako okukola temuli baagenda ne balwanira kkala ne mbagamba nti okujjako nga temwasoma
nze I was not good on sciences era omukulu w'essomero gye nasomera e Lubaga twasomanga biology was compulsory to get a first grade. I could have got a first grade naye nali sisoma science era yeyita kitange brother wange n'agenda ku ssomero avuga nti ono agenda tufiiriza first grade tiye takola biology abagamba nti biology agenda kuba ntempiso lwaki asoma biology ne betuula n'omukulu w'essomero brother n'agamba nti biology era nafuna 7 mu biology those experiment gye nakola ne mpandikira abayunebu nti mulimba wali 9 nali simusoma yes naye biology nababuuza ne mbagamba nti temuyinza kulwanira primary colors ziri 3 anybody who did nursery school kakati tewali kibi otherwise singa tufuna ng'ekibiina kirina colors of primary colors kitegeeza tukola ebibiina ebiri equivalent ne primary colors because we have to make many political parties twagamba dominant color because to share since these primary colors are few and want to be a few is enough. No, they are just few. They are limited. We must get, you can form 100 parties. Kakati 100 parties, those in Abana College. Kakati Maria Bako, they take up against Abataliban. Nebaganti, no, Mogambe Chibina can have several colors, but the dominant one. Kati dominant color. Ekibiina kyagundi sikimanyi nakimanyi ekya Bobi Wine eriki zemanyi people power kiri kyannema kiri kyannema sikimanyi kakati dominant color ne mugirwanira ng'abataasoma dominant color yatutte kale eyange yatutte anti dominant gye mulwanyisa naye togaa nti color zifaanagana bwawo nekifa ne bagamba nti teyasoma kana akasajja akazunga kewawulira jjo nti kaabwe nga bo kye bakola ti in future before we go for nomination okulonda Bobi Wine nga presidential candidate abawagizi babali mu government wisimu ne muga these are your supporters in government okubirani chairman Nyanzi niti yejikutte ne mugamba these are your supporters in government bakoleramu bwe baavaawo ne bagenda mu kooti kana akasajja kaabwe ate nga faction ya Rupiah Band ye yakatwala n'eri akakasajja kali tekasobola kuwapa musango mu East Africa Court of nga munnamateeka yatya teina nsomade soma East Africa tebaina na allowance ne parliament egenda kuggalawo. That was experimental. Have we shifted any of our sovereign powers to Arusha? Do we have a unified constitution? Nawe oyo omusajja awagirwa Rupiah Banda yamukubisa Mengo Rupiah Banda bamunya ekyapa. Yes. Kati let me tell you ekibiina tekitundibwa. Ono yagamba anti nkugambye ekibiina tekitundibwa and there is a bite. There is a bite ng'oyo omusajja agasikitunze even Rangami. Yes, is there. Ngagate kitunze. You cannot say Bobi Wine mugezi nnyo mu mateeka tayinza gannaguza ekibiina abantu babagula balina value ya mmeka. The only thing niyo bagasoma amateeka gasajja gano kubanze I just ask nabaga nti you must know tuyina political economy ng'osoma ebyobufuzi there must be political law. Omuntu alina okubanga yasoma political law. Kakati nti mpita patibani bange ne mbabuuza mu mateeka nekiteeka mu logic ne mu political. Bobi Wine cannot come and say nagula ekibiina is illegal. No okutunda ekibiina is illegal bamusibirawo. Tatunda bantu. Anti nkubuulira mbagamba bulijjo nti mukomusajja bwe bamukuulira mu loogi talayanduulu. You cannot call the neighbors gwofa kisiiri. Oba ompaala ezinzizaayo. Oba hambo omukomusajja aba hambo malaaya akulijja ettaayi. Ye loolo ye
lol nagana akakazi agalemera mu mmotoka mujje mulemere mu yange yefuula ag'embuto n'okakwatirwa ekisa nekituuka ku baboda nekiga nti mpa sente zange eyange eryayo yange agiyingiramu agirwamu ennyundo eri wano eriko n'omusaayi eyange era bwagiyingira atema misinde mbadde nzijaawo manye bwe obusajja obutaasoma obukola enguudo kanyumirwa nnyo okusiba layini tirako kalageko kuba tekaasoma buli enfuufu olunaku lulamba enfuufu yabujjula obwongo kasibye emmotoka aninesisalire mwenyeze emmotoka za ucug abo abapoliisi baziwalana gye beesibako nagamba omusajja ali muwanvu bwati omusajja atomera mmotoka yange wano kukulokotawo nagitomera yakwata nze mbula emipiira tamanyi atuddemu nensirika bwe tuuka kukulokotawa nga mulaba jangoberera nenjiyimiriza nemuga tewali kyetutawaanya tugende twekubira ewa Ssebalamu otegeere nti Uganda yasumpira omudaali gw'ebikonde mu Olympics wakyesimaika tugende wakayikula nga munyonga jimu stand and win emmotoka yange bagitomedde bwerere balaba mubuuze badereva ba UC ne UG kubazanyira kabadde kagisibye kakati ongamye nti ekibiina tekitundibwa abantu tebatundibwa kakati nkugamba nti mukomusajja tasobola kuba nduulu nze abasiru bajja ewange njagala ongobere sente zange nkuwe postdated check ndi musiru ndigijjayo ntya I will be implicating myself nti ndi enguzi don't talk about it if you don't have money tozireeta toyogera nti olina sente ewange oba zikola lwaki enkoko yewo omusawo omuganda ogenda nayo don't say anything about money you don't have money you were pauper beg me to work for you nito nsuubiza mbwe wange gundi kakati omusiru yekka yakkiriza positiza ekyeke in this situation Bobi Wine cannot accept nti yagula ekibiina it is illegal naye mugezi talina bwe yawandiika ebyo nkugambye mu ttaka lya Kabaka eryo liraba abasajja abaganda abo bagezi omuganda bw'aba atunda ekibanja kye ku ttaka lya Kabaka aga nti nkiwadde mukulu wange ennyumbi kati nombuuza singa omubeeyoza nti endagaano yiino wawa muzzukulu wo naye wakikaaki because ettaka lya Kabaka teritundibwa kati for us abamanyi ebya Buganda we know ti omusajja yagula kasaga nawe muzzukulu wange oba yalya ssente oba teyalya naye mu mateeka ekibiina tekigulwa it must be arrested and charged the judges that one the moment you step there noga natunda ekibiina mabusu a party cannot be sold kati ani ali ino ina magezi ino mafia ye papa tebetunda ekibiina has decided to feel it out of love and you take her before the police on chains. Mwala wakiriza okufumbirwa ku njegere. Hey, how do we going to accept that this man is talking out of anger kubati bamusasudde nga amajege gakuuma ennyumba ye amajega mubanja agamubanja abantu ba Uganda tebamanyi kwawula polisi n'amajege babakwate nedda ye yalipotinze abantu balaja esimu n'okola otya tebajja omupolisi wa Uganda kabangali bwe ajje mugambe mutomedde afudde naye bodaboda eri mu luguudo bajja ne bagikima tebajja kujjawo omulambo bwebayagala wega kulimba abasirikale bakabangali bagambe tewa bodaboda bamutomedde bodaboda weeri ye bajja okubba bodaboda did this man tell anybody? And therefore, if he told anybody that his life was in danger, where is he? Kati ekyo mukyonoonye oyo si Museveni ekya Museveni nkyawula Museveni is not a political amateur abo baba amateur mafia but you are inciting the population. If Bobi Wine is stubborn like me nkibayiirawo sikyadda
ejjoogo lyammwe ne libaggwa mu mutwe ne mutakula nga bwe mwantakula. Yesu kibayirawo sijja kwesimbawo. Nti mu Uganda omwavu olutalo nga lwava ku kalulu, we would move cautiously. I'm happy that the chairman of the Electoral Commission yadde we n'atuula ko yali ayingidde mu lutalo. We must move cautiously. No, Bobby wabano a mafia group, a mafia nati wulira kati bagamba nti omuyaka ekibiina n'omujjako ekibiina bano bagenda kuddukayo. No, let me tell you. Naye basajja mmwe mwalya mmere ki? Why don't you call us? Mwatugoba. Bad money drives good man away. Mwatugoba basajja mmwe twajja obbakolera emyaka 14. You ended up humiliating us. That's why muli mukavuyo. Buli mugazi yenna yabaddukako buli nakati bakyadduka ate Museveni yabakwatiridde. Ate bye baboogerako mu byalo. Nze neewunyiza. Oyo kitaka abadde mukwano gwange nga ngendayo. Nakalema ne Kabushenga baamukuba ne basiba n'abaana be. Kati kabadde singa bakajimbirayo abantu muyiga okujimbira abantu ku gundi. N'ebyempulya nze mbeera kuzana ate sinalinnya. Kubanga kati nakalaba COVID, political COVID, State House bakwata omuntu nti amuyina nga tamuyina kuba president agenda kuyisaawo ssente. Ofiisi ya president ya national bwe yatandise okutambula mu bitundu nga bayina ssente bagaye balabyemu babiri eggalwe. Kati mwe nga nkola nammwe kanayi wakawizi mmwe ndi musiru sinza kukola nammwe kuba ssente zabajjula emitwe. Kakati anti ye no Museveni yakugamba cha politics takola amacha politics abaleka ne basiriwala yaye boba mudiverting yakanti boba okuba obulo bobumanse buveko is sorting the rebellion inside the palace and he has effectively solved it extent nti bano bayita ba masters baabwe babakubira mututya ekitegeeza mwamugamba nti rebellion omusajja oli yagamba can he bite his own. Kakati ba oni olutalo lw'omu palace alulinyeeko bino temuli mumujja okudduka. Anga tekibiteeriyo singa muyina obwongo. Bobi Wine ne bwe bakeera mu makyanga mumugjeeko ekibiina which you cannot do. Why? You cannot remove Bobi Wine from the kibiina if you prove that the delegates conference that elected Bobi Wine was illegal oba yalimu abatasaanira. Teyali illegal kubanga bayita extraordinary meeting delegates conference. Kakati unless you are stupid, you are an idiot. Is this man who sold, did he get people nti watunda ekibiina kyaffe baavaayo nga tebasiba memba n'ebirala byonna nga bayagadde obigula kubanga mbabuulira nti Bobi Wine waliwo ayinza okukukolera nga gwe tomanyi. Nabawandika akatabo kankakano invisible force kaakano nembaga nti kadaga Amelia Kyaba ne sekandi balina force ebakolera nga bo tebamanyi tebaagala baveewo. Abantu baga nti nedda akazu kano tekajja kukwata power wano kajja kutujowayo. Museveni bw'avaawo akazu kano mukakube nnyo mukakube tekajja kukwata ku power wano bo tebakimanyi. They are hated. Oganti legality ya Bobi Wine okukulembera ekibiina ntuufu. So tewali wongeri ate omujjawo otya kakati the process Electoral Commission kakati in the process mbusiru bwabwe if this party is registered oba ne mumujjamu you are undermining eroding the credibility of the Electoral Commission. Mafia tibiru mafia ne zisejembe tebalina batuula tubeera n'abantu abatuula. When you come to my home, you can fail to see me, except my mother. About the fight to Bandabi. I qualify. You have found me to cheat meditation. I have a blackboard. It's illegal. But I'm going to go legality. Yoka. Nemanyanti kati abute basoma political. Electoral Commission byakola tebimanyi. You are undermining. Obanga bagiragira okuwandukula ekibiina
tebaligeragira okwanira obulwa obukyamu ni atuula tulizo mpulira kakati let us assume Bobi Wine is stubborn like me n'agamba nti ekibiina nze nvudemu abalusala kwesimbawo kibawadde nde okwesimba kuba president badde nkimanyi I'm not likely to win kakati buli omu agende nga independent when they go what do they miss as independent ani kakati omu bajja muwa ettaala oba muwe mupiira obuliba muweki ekibiina si kyekibaleese kyenkubuuza buli musiraamu alina sigida alla tamumanyi alla abalira ku sigida abakatoliki bayina sapule muyina obulaadi naye olowooza abayina ensiriba ze batadde mwana weya gyomukibala omu yankubira essimu naŋŋamba nti waliwo ebikuba omwana wange nimugegwe kwata eggumba ly'embizi omusibemu ejjini terirabikako ejjini tolirabako ku ggumba lya mbizi naye abeesibye yirizi nabaga nti mukeere ku makya faaza agenda okusoma sapule mu maka g'abakatoliki agende ng'afuusa mu bitanda munda alabe omutali bigali avayo tasomye wabeewo bapasita abeewaana ennyo ku krisimansi bagambe ti abasajja mwenna muggyemu essaati ataliiko omusala afulume balemeramu kati number plate let us assume Muwanga Kivumbi tebamumanyi nti musiraamu Bidandisali tebamumanyi nti musiraamu Kirunda Kya tebamumanyi nti musiraamu do they advertise their Islamic names ekitegeeza a party does not matter what matters is who don't want you and your policies have found their way into parliament where parliament in the political science is a conversion box where you put in the demands you produce policies so kakati bwebamala okutuuka mu parliament I want to tell you bagenze nga baani what do they miss kyebamisinga kiri kimu oba bibiri one under presidential elections like ours they run up to the victor if he has a political party members of his political party in parliament ne baba babiri oba basatu move opposition leader kyoba omufiiriza kati you are telling the public ti omusajja ono ayina capacity to dominate parliament you are advertising him analysis two what he can lose tiba independent MPs tiba sente zafunye ekibiina kye timawe abadde ayinayo abantu 14 asobodde okuza ekitebe ne ku kyayi ne banywa afuna miliyoni 8 enali mu kyekiguza obuguju ti by the time kati sente bajja zongeza kakati kambabuule era nakyo tekikola if Bobi Wine people bemutya nti bangi nnyo go to parliament ne beekawataganako n'abantu abalala and they amend the political party act ne bagamba nti luli baali bakuga nti aze mu parliament back with the gun ani yabatuma nti mu mwaka gwo ogusooka ogusembayo mu parliament okyuka they can even say anti is amending the act bagiina naye mwalyo basajja mu mwalya mmere mu political scientist Makerere University political scientist do you tell naye babeyambisa they don't use these people nti if the amendment just go to parliament the only nti a law is not retrogressive but they amended it you came on an FDC ticket but in your last year you close the only difference is that you remain on paper DC kakati bwe mbanga ekyo mwakikola kole baddeyo badominating parliament era bakikyuse because it's amazing so gamba tuyinza okulaba omuwendo gw'ababaka
mubatya you advertising mumulowooza nti Katonda yagendera ebitundu ebyetaagisa ennyo n'abikweka omanyi nti bwe magendo alina kyagattako ekulumu kuba tekirabwa tekiriko walabya Kamawulire ga Uganda nga gampandikako by writing about me they think they will advertise me no ekimanyi and for me I don't want I'm more popular and influential than all the newspapers combined naye manyi as a strategy contempt card even if you abuse him totunda when you write about him he will abuse you ambimanyi kuba bikolebwa abantu kakati the more you advise nabagamba Obote bwe yali e Tanzania yagamba Kajoba omuvuka bamwita Kajoba force Museveni to speak about UPC every press conference era Kajoba yakikola bulungi UPC people nti Museveni mu forcing UPC forcing abantu bano okulisinga battle between government and Bobi Wine to prove that Bobi Wine PSG reduce the battle is now before we go to elections it's now a 2-horse race. Who has made it? The amateurs, the political amateurs in NRM, the money scavengers who cannot sit down to analyze. You are making a publicity nabaganti ekimu ku byabaleeta Bobi Wine kumuvuma tamanyi pipi Bush yagende Japan nayogera ne bamukomyawo abagezi ne bagati sike yayogedde Bush yalinga ki but once you become the president of the United States of America you get handlers advisors botalaba nakulaba ndi president alina ba advisors 10 abalabaddi bamuwa magezi aya nagamba jere bagande ne mu mulizo ningedamu toyinza kusanga musajja wa Kongo oli muserikale wa police nosanga musajja wa kanu mugante ono ndi Aisha akawala akemyaka ina mukyala defilement mu Baganda tusaaga mukyala wange ne kalamuko mukyala naye kasakamala okufuuyirira obubeere akabira ne kere ate muganda wako n'akabuuza ngate wabba wako mukazi agambye muzukulu nti mami tubiyita misnomer in mass communication we call it a misnomer, something that appears to be when it is not. All of these are facts. I can tell you there is no judge, competent judge who can nullify those are your political issues okujjako hired mercenary naye amanyi safety bamutta amanyi implication talina abaana talina mukazi aba basajja bagamba nti mirundi kyatukoze bazzukulu bange bamanyi eddoboozi baliwulira naye nanga amakafu omusajja yangu wemangu muwa ssente atutta lwaki mbikola? Why do you do things that you feel ashamed of? The only thing that is enjoyable but within hiding is sex. Ate sex mwekweka ate olubuto ne lufuluma era n'oswala n'abo babikola n'abagere kasanyusa ako kabukedde kanoonya kutunda ekati obwa asanyusa ali tulamugema abantu bategere n'abo babikola. You hide pregnancy. So therefore, this is whoever is doing this. May I strongly suspect? Museveni will leave you. Museveni just gives you. Museveni is concerned. Must be violence. Violence, and these people are busy muddying the waters. Tuyinza kujja mu kibuga mukazi gwe nga wali makerere nga balwana n'obbako nyakati be babba n'enyakaana mbage nti luma saculate n'ekitaka boogera birala mbwa ine gye yagenda n'anywa cyayi ate toli aboogereramu tewali asobola bba wakanya nti same week ne muleeta omutwe w'akadaga. You are eroding. You have overdone it. Stop that madness, Professor. Advise these people okujja kati ogante tokyabalaba namu badduka kakati ate bw'otunulira NRM is in a worse situation. Nabagamba nti Bobi Wine bwe mba mumusekerera ate mwe ennaku eyammwe eddukira ku boda boda eyanguwa nnyo abe NRM
ate nene nnyo ate eyangu ejjidde ku bodaboda eri ku bodaboda very fast kubanga bw'omala okugamba nti abaalonze abampangudde Ayume si weenaaleero era baamuyambye okuwangula bavudde ne Congo kakati gwe bali wangula ow'opposition gwe gwajja okutwala mu kkooti nti the Congolese voted if they can vote in party elections can't they vote in a general election kati gwekiki reconciliation comes gundi oyogedde balo timubbi wa mmotoka bamukutte ate ogendayo musabaze emmere you are realizing that comes too late you said this man Ayume is an FDC agreed madam to the people who voted him some came from Congo and voted. What if now Ayume you went to the president and claimed to be supporting him now if Ayume contests with an opposition man and the opposition man cries out and goes to court and says the Congolese voted will be the witness. Basoma nnyo logic nakyo intellect tebabisoma mu ssomero never katukomune logic. We don't have an institution in Uganda that can decide whether you have qualifications or not. The Committee of Higher Education just confirms what about equivalent? What about those who did their exams in the now defunct schools? It is now a question of lawyers, a question of judges. What did the framers of the Constitution who put there A-level? A-level, a certificate in A-level. Do you know how many certificates you have? What certificate is Z? Did they clarify that a person with the two principles cut the mercenaries? By imposing an A-level education without stating the qualification, which is a type of certificate you have, what was the intention of the framers? Sebagal, you're setting a precedent. You're in a certificate here, a good, learn your business certificate of attendance. Teyajisa, Gabatid. What woman am so much? Sebagal, Tiari Mutido. The Bali Musaba Sebagal, Abadam Bawuda politics, Mubia Mumulo. Kali. Instead of keeping Chibalama, why don't you arrest those who are interested in killing Chibalama and charge them? You are not talking to babies, ladies and gentlemen. You're talking to them, but you are playing with a very explosive. You had all of the chances. Kamba buli, nze musajja mukulu, ngenda kweza myaka nkaaga. Nina abaana abalenzi abakulu. Bw'olwayisa omukazi ntajja muwasa n'amuwasa kakati gw'olina okudisidinga tuli konsero neemu ka mwana wo oba to stop going there. Bobi Wine is already on the ballot paper. Yabalema. You mismanaged Bobi Wine. You was a passing cloud. You thought that Bobi Wine was a gold mine nga mubbiramu ssente kakati Bobi Wine waatuuse ajja kutuli abazannyi abasinga obungi abagezi kasa sikola atuuka mu penalty area bayinza n'omuleka ateebe kuba ne bw'omutema ne bw'omukola kyefuuka penalty aleta penalty eri eggwanga political penalty score. Balama muwala bw'aba batagenda mu buseeseko party n'enaalema nayo kyesobola ekikwatako. You accept. Can't we defeat this man without causing all of this problem ourselves? Inciting state better. Tinoyo naye avuddeyo. Kakati bano yavuddeyo mu mirembe agaanye. Let us resort to violence. That's why ayo n'ayogera. Era ffe Abaganda tukuga nti omulimu ogunatta tegwogera. Bagunyookeza by'enkuku gufuuwa bufuuyi. Naye kasaka ntannima abadde kutta. When you see somebody resorting to elections, he's not talking about violence. You should encourage such a person, those groups that have decided to come, but he can't have abantu baabwe. Naye buli lw'oggala channels zonna. Why do I say that he's not Museveni?
nze manyika namukolera emyaka 14 and I know what is going on nti olunaku anga ya Museveni wenjirabira lwe yakulwalawo because had made a mistake which could have been rectified by going to court. Why didn't the government charge Rwakojo? Baba batwala mu court nabo baye and you see they are quiet. For vocal Rwakojo naye is a movie gundi explosive. Kakati awo twavaawo omusajja we have that corrupt system. There was no way Rwakojo could register a political party nga wena alimu longa in electoral commission naye nabateeke nabagamba nti Christians jukiranga otuuse. The problem in Uganda ne president byaga nti atesene koni had the people Fende Muhoozi we are overrunning Galamba baleeta documents where serious politicians we are communicating with the Koni. Why? What if Koni comes to power? Even at one time Museveni was dismissed. Kakati, when you have such a society, nabano obugagga bwabwe bubasingira government. Amusingi Museveni as a runner player. Nti gwe tunuulira ate naye olumu naati okwembala singa abantu. No, kiseera kino kya borrowinga mitwe gy'abankwano gyo Swanzu bwakugamba. Kakati oyo omukazi w'omu Kampala yagamba agobemu aba booda zaabwe zifulumya omukka omubi nabo bafulumya nabo banyampisa swaga kubanga obubi nabwe zindaalo. The same woman shamelessly is calling people to form one. Naye nga lwaki mukazi gwe sigwovaawo bali be wavuma kakati namu it was true nti abaana bano boda zaali ziteeka omukka omubi buga wabaleeteddeyo obuuma obugugaana wali olimba kati oba wali olimba move your head from the city to pave way for another person who can now speak with a different language. The president cannot give this assignment to these two ministers who expressed anger and dislike to these people they want to reconcile. Muveewo mumamira majibantu mwe. Time has come mubye ekimala. Why don't you resign for the good of the party? N'okwotenga labiyo n'ez'okuŋŋanyizawo n'odda ekiboga. Emubende. Gwagambye akuŋŋanyiza. Ati kyenkubuulira takyasobola to reconcile these people. You said bafulumya omukka omubi mu kibuga. Tebavuddeemu. You have not brought machines. You have not brought. We are not seeing people. And we have a mechanism now. Tukulesa ekyuma mu Kampala ekyatulakitinga. Kamone yakusaide bano gwe bateekamu. You are the same person who wants now to organize the same people. Abasa naye nga lwaki sigenda wange. Nga njagala muki. Bw'olaba eyatya okuswala. Ninga Mamira Maji have been living a comfortable life for 7 years. Sina simu enkubirwa. Era bw'onkubira esimu longo namba. Esimu enkubirwa ya moja peke yake. Museveni. Ne baluwa gye nsoma. Ono government service evuddewa. Evuddewa. Wambayo. Evuddewa. Nga tonnagenda evuddewa. You cannot at this time. These people cannot trust you. Tokyasobola bakubiriza. Ekibuga kye wagamba nti ababooda. Nze neeyagala for two things. I reconcile bali balowooza nti abantu tebanjagala. Yo nali ndaga we bagamba kyembadde nkunyumiza. Nensanga balukwago. Manyi lukwago ali behind wentera okubeera. Akati lukwago nasanga babunye ekkubo lyonna. Nengamba driver wange nti bano mbamanyi. Bajja kuba emmotoka ya gavumenti nga tebamanyi agirimu. Nze kanjiveemu gw'oyite ewalala. Nti onoobayitamu n'enkofiira y'okunziye. Enduulu zaavuga ne meeting munda walukwago yayimirira. Ne munda mwennyini omwalukwago banholodinga for almost half an hour kufuna serefi. Everybody n'akakofiira kange tewali akanyegako. Because I'm a honest man. Akasajja ka Museveni
Many of these people cannot venture out of their homes nga tebalina ba escort mu kibuga muno. Some of these people nga Museveni yabajjeko escort mu Uganda singa tetubadde lirayibona water supply balusuza ne poti mu nju. Okimanyi nti kati baleese pampe z'abasajja abakulu n'abakazi abakulu bano nakasere ddala liri Ntebe president bamala obubina bagenda ne pampa z'abakulu anti abakubira obunankani. Iyo sauti ya nani? Abakubira obutambi waba yeegaana n'ateekamu. Gundi yagambye Profesa Mbuntuuma Nantuuma neggulu nayongeddeyo mbwa nti kakati ffe kyetuva tuwulya ebimu biri sensitive sibikuba kuba mumanyi miso kakati therefore kakati butunula NRM wadungamba mu Kampala wa ekibuga bakibatutteko bakitutte. Mwami Lukwago nga naye agenda the battle is now a two-race battle between Lukwago and Latif. Ate bano bagenda ne beerimba mugende mu Bannayuganda. The more they have voted, let me tell you, it has now been reduced to Museveni and Bobi Wine. Two people automatically. Ne mu bitundu byonna mu constituencies, two people. It's always a two-horse race. Obusobozi bwa Sebagala bulidde. Yanti Sebagala kakati ali credible. Noona ali credible. Naye tuyinza kuleeta Bobi Wine n'oli. Baba bateekamu ssente bamala biseera. Be babalamu. Abo babwere simanyi si papa bamala okuba abantu amasasi tebamuwandika kubayina asonga emmundu mu mwana wange mukulisize kasasiro. Naye mmwe temutegeera nali ewagundi jjo ewakitatta nampa sedayente kati oleba emaze egitwala ngenda okulaba yeetabula akuba amasimu gundi bamukubira kitatta nemubuuza bayiruzira bikubira baawe abeena ali mu nga bebakuba eno batutta eno batuli bubi eno nembuuza mukyala waffe nti ono akyakolagana n'abeena alemu ono tannamatira bajja mwongera nentambula nenvaawo nti we babajoogera abajoozi bano bwe bakujooga tobaddamu. So that I have achieved that one. Tebali agenda kuba nyumba yange. No. Nze mu kibiina nawanikanga omukono nembuuza ekibuuzo ansa nebabula nenjanukula nti we ask questions for people who cannot talk. Tebategedde naye basirisi. Omwana amaze okulya emmere mukkuse omusanga ku muliraano ng'asitamye ate eri ennyama gyaganye naalya mukene kuba ali timid. Kakati we have timid people nti profeso abaawulira gundi ye submission ye beewuunya nti ye profesa atula ne Museveni psychologist we akuwulira Gaddafi akuwulira ani Queen Mary ani nga tasobola byo nze njogereramu alaba kyali kinnumye nnyo okunkyayise wa Museveni because ne mama wange baali bamwokya ne bandi abaana abo bannuma ekyannuma butasekulako n'omunnyondo baba singa ali gwakajiji yeebase nojjako ne puroguramu zange nendako zonna addamu n'azijjako jakeemu kasajja gwekalenzi gwe jakeemu addekeemu kati bamukuba okuyingira Kongo Kinshasa agendera ku Kanu kati ekyo kati pulezidenti yakitegeera nti bankubira bwereere nabo bennyini ne bakwata 10 biliyoni n'abagamba nazimweweera kati zezibakaabya omusajja amuyita amuwe ssente byagambye nina ebbaluwa gye nalabyeko ng'amuwandiikira twali munako kubanga singa aba nekyakola atuvaako era ebyuma njabbirekwati solution kakati naye naali mu bwojanalazinga naye obukookolo bugeyana one Tango Doi was brought from Makerere deliberately to help somebody to take a power. To help somebody to take power? Yes. Kakati bwekyo batamanyi nti nga bwe got the same game neno bweri. NRM eyina a provisional tribunal. In a case of dispute between candidates, si Tango Doi agenda nanalifying oba nalangirira. In the case of dispute, there is a tribunal eya NRM. Kakati tribunal teriiwo. Kakati whoever has lost, Tango Doi nagenda n'abyonoona
oyo yajja genda mu kkooti abawaabire Tango Odoyi omanyi Tango Odoyi bwemwegendereze singa oddira omuntu ayagala okunywa obuuki n'omuga nti gwe yakawunga akawunga akateekamu era amazzi n'anywa obuuki Tango Odoyi yajja kukolera muntu amutwale mu buyinza namuyina gwakolera abajoogajoga bwati awo abaziba baga nti obulenyaalo ofune eswera you cannot win a constituency become a president how Tango Odoyi agatasobola kuddamu nti mukuba ne mumalawo kuba ligale nabali bakimanyi nabenaale mbu baleese baligo bannamateeka b'ekibiina ate muleeta mutya balooya b'ekibiina balooya b'ekibiina like military is for foreign aggression era bwejja mweno to be for security era ebeera under the police kakati balooya b'ekibiina would come in when the members victory is challenged balooya b'ekibiina tebayinza kujja mu ntaano langozi zammwe kaliwo weyawabidde nabo ne bajja ne balya ssente era beebamu ate ye president kyatamanyi nti bwebabeerawo rebellion mu lubiri nga etambulira ddala eno gyonna gye baateeka balye ssente kuba beebamu the party lawyers can only help members are facing foreign aggression. They are facing legal challenges from the lawyers. The party lawyers cannot arbitrate between candidates. The electoral commission, Tango Odoyi, arbitrate. Impossible. Kakati president yabayise ne mugenda expecting money. Let me put a question. Oyo omuwala aniite sibaye aniite abamulonze bonna be yawandulidde ebigambo ebyo basobola okugenda naye bajja kugaggowalidde voters nkoko wagalire otambula nazo the voters will decide abamu bateeka ssente mu BMP babandira entalo zaabwe which means MP ne baga nti nvuddemu bali sinteeze the president can reconcile you for public relations ne mumubba ssente. But has this reconciliation percolated to the voters, including the Congolese? Does it work? Kakati besanga mu kizibu ekirala nti abasajja mwebaze Kanyehamba bwe baakola constitution ya Uganda bajjirira bwa president era stated in this book nti bajjirira bwa president kuba bayogeranga imperial presidency because they never did political science. Remember, the issue is not the presidency. President Museveni governed this country under the 1967 constitution, draconian. Although certain provisions were suspended. Did Museveni put people under Gondi detention orders until the constitution, the new constitution came? The issue is not the constitution, it's the person, the leader himself. This is a piece of paper which must be implemented. Temwala bw'omuwala wa Bukedde baga nti constitution is Kemala Giringi. Temwala bw'omuwala wa Bukedde gwe baabamba nga n'empeta kweri. Bamubambirawa mu woteeri. Bamubambirawa mu woteeri. Owa Bukedde bamubambirawa mu woteeri. Naye Kabaka kuba abantu kakkulu ebyako tekabyogera nti omugo wako nga bamubambye mu woteeri nga n'empeta yeereeze. Empeta yakola ki? So it's kakati bano Kanyehamba yakola constitution tebagistudyinga nti the problem you have today is parliament. Nankabirwa as chief whip yajjayo n'akunamira Kadaga kati oba chief whip alina obuvaako like this woman of Kampala because this parliament hands over to another parliament. If you want a cordial relationship between the chief whip and the speaker's office, Nankabirwa must go. Where is easy to go? You resign, tender in your resignation. Consider defeat. Kadaga kubye kati gwewummula. You bring a new face that will work with the Kadaga in the Chovola Kabaka Mugezi. Kabaka bwagera nga tugenda okulonda nga alinnyinnyinya agenda London. Ng'olukiiko dissolvinga Sandai. Kakati nedda nga ba minisita be basala oludda nga bakonkona Museveni. Kati Museveni yawangula nga Kabaka akyusa tiimu endala n'akolagana ne Museveni. That's what the NRM should do. Remove Nankabirwa.
because Nakabirwa cannot work with the Kadaga. And this parliament is going to stay here until a new parliament. Nobody has the powers to dissolve this parliament. Kakati too, abantu bamwe bemubidde mu kalulu. Anga yaabwe yonna bagitutte mu parliament. They are going to remain MPs until a new parliament. That's a new challenge. Bemubye. Otango do enough. Mafia gang list yayo. The mafia gang has a list. Kakati kitegeeza, this is a complicated parliament that needs a new approach. Nti bemukubyeko abatakyalina future nammwe bagenda kwegatta ne opposition. So NRM should expect a hostile parliament in this remaining months. They cannot be dissolved. Yegenda parliament kati wabalabi preemptive nti kaka ateesa abuuliza ssente eza covid kaka alipotinga wa kakati bawulidde nti parliament egenda okuwuliriza kaka yabuulira musajja wa movit n'atuga nti naga nti fayiro ewedde kakati fayiro eyaggwa atubuulire etambulira ku nfudu oba ku nawolovu kutoke wa atuwulire kaka they do nothing. Kakati tushita political activity tushita tutya political what nti umuntu aba akulimba nti alina kyakola nga talina kyakola. The politics of activity and the politics of what? Of deception. Politics of activity, somebody alina kyakola wonga tewali. Deception. Omukazi asaanikira essefuli y'entamu abaana bave ku ssomero nti emmere tennajja naye nga tewali kyafumba. Kakati ekyo kaka talina kyabuuliriza. Preempting. Two, kankubuulire parliament tesobola kubuuliza ssente za covid. Auditor General yalina okubuuliza ssente za covid. Investigate ssente za covid after 6 months. Kati waweza emyezi 6. Tekiriiyo bano abasajja bamafia balina the best lawyers. The professor bamusinzanga Katonda. Yamagezi agayina batiiza n'odiman. Yage abazzukulu bange bandi bubi n'abatabani bange. Yes. Omusajja professor eyali mu bintu by'okutta abantu. Who established a network mu malwaliro nabayamba mugenda bawulira. Nabayamba nemba abantu tebakyafa tebakyakola ki. Kakati abantu baali battira abantu mu malwaliro beewunya nga bassa omwana omubaleeta omutwe wakadaga bagukwatireyo. Naye professor yalina omwana we looya. Omwana n'amugamba nti ng'ogenda kufa naye emirundi yatulinako data. Ganda apologized to him. The professor came and apologized. Nayina amabanja banyingiza mu bintu ebyo eddwaliro lyange baali balitwala. Professor is dead. N'abaana ba professor